Atenderezi wagromizwe ekitaffe Tonda ne mama namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi ekitangaala nkusindikira ekitangaala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi ddembe nkusindikira eddembe mbagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mbiti byamu eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ketulimu akokukisibwa kw'ensi yaffe ewomunda wepo ne yabweru Katonda atudde mu ndamu nzalamusa Katonda atudde mu ndamu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu omwagalwa nga tutunaa kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano nsaba ose ekikowe ekya bulijjo nga oyingiza ekitangala mu nnyindo ate nga ofulumya ekizekizeera mu nnyindo kino olina okubeera ng'okiteebereza okusobola okubeera nga okendeeza ekitambo kyo ate oyongere ekitangala eri omuzimu gwo yingiza ekitangala mu nnyindo fulumya ekizekeza yingiza ekitangala fulumya ekizekeza yingiza ekitangala fulumya ekizekeza kwata ku mutima gwo owulize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era ly'ettonde ettukuvu erikola obutukuvu bwo ekirabo ekyatuweebwa omutonzi era ekitudde mu buli kitonde kyonna mu yunifoomu ez'enjawulo ezikola obutonzi bwonna omwagalwa eryo ejjinja ly'olaba omuti gw'olaba nago gutuddemu amayengo ge gamu agakutuddemu reflectinga oba projectinga olusozi olwo oba aprojectinga omuti ogwo naawe ya projectinga amayengo ge gamu toli mubiri naye oli mwoyo lwakuba nti nno tuteeka essira ku ekyo ekiprojectingiddwe mu kifo ky'okubeera nga tutegeera oyo atuprojectinga kubanga akuprojectinga ku musomo gwe n'asomesa ogwa projecta projecta emala kuvaako n'otegeera nti bwina kuyenza kubi ebifaananyi by'olutambi lwange so wajja wano osobole okubeera nga ozuula omutonzi yeggwe ozuula ekikula kye ekyaddala nga yeggwe ataggwaawo azaatambuya mu ngoye ez'enjawulo mu kikula eky'enjawulo oba okitegera ekira kyenjagala okubeera nga ntangaza eri eggwanga n'eri mwenna abasamize n'abatamanyi nti basamize abaagalwa mu mujjiji wano gwe tulimu tuli mujjiji ogw'okwasa ebyama okuviira ddala ku famire zaffe okutuukira ddala mu gavumenti ez'enjawulo abaagalwa kabaka bulamu yawa olukusa buli mwoyo gwonna naddala oguli mu ntebe ey'obukulembeze ku myayiro gyonna naddala wano ku sseŋŋendo okubeera nga basikaaningibwa basikaaninga ebirowoozo byo basikaaninga buli kintu kyonna era nga bano bali batudde mu butalabika bayita mu bisenge nkiddamu abantu abasikaaninga tebatudde mu mwayiro guno batudde mu mwaliriro ogutalabika baabawa olukusa okusobola okubeera nga basikaaninga buli kintu kyonna ekigenda mu maaso gwe omukulembeze ogenda kumalawo bonna abakwetoolodde ng'olowooza nti bebakubbako ebyama naye ebyama ebikubbibwako beebo abatalabika kubanga baabaawo olukusa abasinga ku mmwe mugamba muli bacwezi okay bucwezi weebali era ekibuga weekiri awo kyemuyita oluge ku lw'e Masaka awo simanyi lwera ekibuga weekiri so bennyini bwe mwepozingiramu bennyini be babba ebyama byammwe lwaki nti bayagala bwetengeredde bayagala ebyama byasibwe eri ensi kino kigende nga buli ng'ekyokulabirako buli muntu yenna
ng'okyali mulamu ng'omanyi waliwo ensobi zonna ze wakola mu kika emiregere ng'ejjo amalogo gonna ge wakola ebintu byonna bye wakola amadagala gonna ge wakola ge wateeka mu malaalo ke kaseera ogendo bijjeyo ng'okyalina akakisa nga tonaba kubeera ng'oswazibwa nkiddamu w'obeera ng'omanyi nti waliwo ekintu kyonna kye wakola nga kyakosa famire yammwe mu bujjajja bwammwe babega ne kakati nga waliwo byokyakola nga waliwo byokola mu level eya famire nga waliwo ebintu byonna oba ekkobaane lye muyina nga lya kizikiza eri abantu abalala mugenda kuswazibwa kubanga kati tuli mu bbanga lya njawulo ate ababaswaza tebagenda kubeera babalaba kino njagala mukitegeere era temugenda kugamba ani yabbye ebyama byange ani simanyi alabika muganda wange simanyi oba gundi oba gwe tukolagana naye simanyi ye yasomodde ebyama byaffe bye tubadde tuyagala okubeera nga tukola gundi ne gundi ne gundi ne gundi ababibba babutalabika nkiddamu ababibba babutalabika kubanga baweebwa olukusa ate nga naawe kennyini nga tonnaba kubeera ng'oyambala bunyama wawe olukusa abo babibbe basobole okubeera nga bakuyamba osobole okubeera ng'ozuula ekitangaala kyo so weekubeemu ttooki byonna by'okola mu kizikiza byonna ebibadde bikozebwa byonna by'opulaaninga byonna bigenda kwasibwa ebye wakola w'obeera ng'osobola okubeera nga osobola okugenda obijjeyo n'okubyokya n'okubitereeza kikole nga bukyali w'obeera nga wabba ettaka ly'omuntu oba wabba ebintu by'abantu byonna n'omanya nti nno bi emmaali gy'olimu ebyo ebintu byonna byonna by'olimu si byammwe geera ku makyaka kimpowooze genda mu bantu abo basabe ekisonyiwo then bakwasa ebintu byabwe gw'ogende kubanga ekisooka wandibanga waliwo emmaali ate gy'okoze okuva mu ebyo ddiza ebintu byonna oba si kyekyogenda kuswazibwa okuswala okungi abasinga ku mmwe mugenda kwetuga ate ng'agenda okulagira okwetuga y'oli akutuddemu kitambo kyo kubanga ye tayagala kuswazibwa ayagala byakubostinga kubostinga mweddeko mutereeze olugendo lwammwe mutereeze nga mukyalina akadde naye akadde kaggwayo weewaawo ebbaluwa okuva ewa Nalongo egenda bweti ndikala nzijja mukadde kano okusobola okubeera nga njogerako wamu nammwe ku bintu bingi ebigenda mu maaso mu bukiiko obw'enjawulo bwe ntuulako oba bwe tuzze tutuulako nga tuteesa ku lwammwe obumu ku bukiiko obwo bwe ntuulako ke kakiiko aka seŋŋendo na ttimba era nga nva mu kibiina ekya abacwezi era nga yenze ambasada owa ekibiina kino abagalwa ebyo byonna ebiteesebwako n'ebikolebwako abaagalwa ebikoleddwako oba ebibadde biteesebwako bye bigenda mu maaso mu kadde kano era nga buli kintu kyonna kiri kkulaakulana mu ngeri gye kyateesebwateesebwamu era nga enkomerero ku ebyo enaatera okubeera nga etuukirira mu ngeri eno mubeere nga mufuna entandikwa empya mu ngeri yonna gy'oyagala okubeera ng'okitunuulyamu abagalwa okwasa kw'ebyama tekuli wala nnyo kwatandika dda era nga bangi mukulaba kwatandika mu miwaatwa mingi naye kukyatandise mu byama mu ngeri ey'ekimpowooza oba entonotono naye mu biro ebitali byawala kugenda kubeera nga kunyinyintira ku buli mutendera gwonna abaagalwa
banji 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 kumwe mweyongedde okubeera nga muvaayo okubeera nga mugabana amazima kwebyo bye mumanyi era mutansa okubeera nga muva mu mayenga ag'okutya agazze gabakuumira mu kutya ag'okubeera nga temuyogera byama kubanga mumanyi bulungi kati nti we tuli okubeera nga tubakuuma we tuli abagalwa kano kekadde kekadde mwenna okusobola okubeera nga mujjayo ebyama mu bigabane ebyama bino byandibanga si bya gavument mukadde kano ekyo tekinaba kubeera nga kituukirira bulungi naye eri abo bonna abakola ne gavument balina okubeera nga batandika okubeera nga bajjayo ebyama naye gavument ejja kutuuka akaseera nayo erage ebyama byezeekuuma byonna biri kugenda nga bijja mu ngeri emu oba endala era nga kigenda kubeera nga kyeyongera okubeera nga kinyinyitira kubanga kano ke kadde nga bwe mumanye bulungi musobodde okubeera nga mukyusa ebiro kye muyita timelines mu lunyanyimbe eri abo bonna abali mu lugendo olw'amayimusibwa muli ku biro ebyo eby'amayimusibwa oba timelines ez'amayimusibwa era waliwo n'abalala abali mu biro ebirala naye ng'ebiro bino bitudde mu nkola bbiri waliwo ebiro eri abo abatayagala kubeera nga bava mu kirooto eky'ensi eyokusatu oba mukitegera mu ngeri eno abatudde mu biro bino bagenda kubeera nga beesamba okuva eri ekitangaala nga bwe mumanyi bulungi nti eri abo bonna abeesambye okuva eri ekitangaala tebagenda kubeera nga bayimirira mu kitangaala mu ngeri eno bagenda kubeera nga tebasobola kubeera nga bawanirira amazima okubeera nga gajja eri ensi yaabwe mu ngeri eno bajja kunaabuuka mu kizikiza kyabwe oba mukitegera ekizikiza kyabwe bo kennyini kye beetondera nga bwe mweyongera okubeera nga mulinnya eri ekitangaala kyammwe ng'ebitonde abaagalwa mutegeere emikwano gyange baganda bange mweyongera okubeera nga mwesiga mwesiga ebigenda mu maaso muli kusenvula mu lugendo luno nga newankubadde mu biro ebimu kyandibanga nga kirabikanga embeera eyeyongera okubeera nga eyonooneka kyandibanga oyina empulira ey'ekizikiza eyeyongera okubeera nga ejja eri ensi yo naye tuyagala tukutegeeze nti buli kintu kyonna kiri kujja mu maaso go era nga kiri kujja sobola okubeera ng'okitegeera abaagalwa akatambaala akazze kabateekebwako mu nsi yammwe ey'okusatu okubakuumira mu kizikiza ne mu kirooto keeyongedde okubeera nga kanaabuuka mutandike okubeera nga mufuna endabirwamu empya ey'ensi ey'okuna n'ey'okutaano byonna byeyongera okubeera nga bijja era ng'ensi ey'endabirwamu ey'okusatu yeeyongera okubeera nga enaabuuka n'okugwa butaka abaagalwa kubanga yemmwe kitangala buli kinnoomu ku mmwe yemmwe kitangala yemmwe mwajja wano osobole okubeera nga musaasaanya ekitangala kino yemmwe mwajja wano musobole okubeera nga musaasaanya amazima mu ngeri yonna esoboka era nga gwe mulimu gwammwe mukadde kano ogwabaleeta nga mumanyi bulungi nti bangi ku mmwe mumanyi omulimu emirimu gyammwe gijja kukyuka mu kaseera akatuufu nga musobodde okubeera nga enkulaakulana y'entegeera ey'awamu ng'abaana b'abantu esobodde okubeera nga etuuka ku bendobendo eyeetagisibwa mu kaseera akatuufu naye nate mbasaba mwesige mmwe kennyini mwesige kiki kye muli kubanga mwajja wano musobole okubeera nga mukola kino mwajja wano musobole okubeera nga mutegeera nti muli bumu wamu n'entegeera ya bulamu Christ consciousness era nga yemmwe mwajja nga mukaalakaala n'ekitangaala kino eky'amazima ekyeyongera okubeera nga kiva mu miwaatu egy'enjawulo mu mikutu egy'enjawulo
eranga ekitanga ala kino cheyongera okubera nga kijja okusobola okubera nga kiteekawo okwasa kwebyama obwagoga ku sengendo ya mweyona ndikala mbaleka mukadde kano neddembe lyange n'amayengo ag'okwagala n'ag'obumu era nga mbasaba mweyongera okubera nga musenvula mbuli kadde munga mukozesa amaanyi agakadde akakakati abaagalwa empulira yonna ebeera ebateeka wansi abaagalwa kyemuyina okubeera nga mukola mufuna okumanya ku yo ate muyimuke mutambule nate atenderezi bagulumizibwe owekitaffe etonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.